Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mukwano gwangu mulonji nkomye wonate. Atetanga nkwaniza ku YouTube channel ya Festesha tugumira binji. Bambi nkusaba mbwetu azowe chitalo. O subscribing e onyigakade. Osobola okumanya buli lwetutaddeyo. O following e embozi zaffe ne bakyala bannaffe. Omuntu omuweereza wo simulala okujjako Hajjat Farida Stesha Mayanja era nzenzize tubirenga tunyumyamu munanga tanaba ku subscribinga nkusaba subscribinga atena ne neighbors aba subscribinze mwebale nyume bayeredala mwebale commentinga mwebale ku likinga mwebale ku sharinga nawe atana chikola bojja ku YouTube gena ku YouTube teka mo Stesha tugumira binji omanya abakyala bayita omanye mbozi zebanyumia ofuna obugumu atera twagala obuwabuzibwo tubwagala wa mu comments zino enyingi zenda bakati sawa zino ku YouTube channel yaffe ana ingenda bebaza YouTube yakatandika naye alhamdulillah mutwagadde mutwagadde mwe bale kutwagala atera tusaba mwogerera okutwagala nkuletedde omukyala nangambi ndo tugenda kugwa yabakyala banji abakyala fetuli ogwe ogutambuze gwanga ata abakyala bakoze ebintu bingi nnyo bambi okulaba nga waje ekitibwa kya abakyala nsinze nnyo okuleta kati ku bakyala abamanyikiddwa ofuna amaanyi ofuna obugumu kwera ddo omukyala nsaba neeyungeko tusobole okubeera nga tunyumyamu naawe omanye byayiseemu biki byagumidde basere bwe bagamba fe tulina bintu bye bagumira naye munange naye nalabika alina bye yagumira agenda bitunyumizaamu oboolyawo naawe ofunemu ekyokuyiga maama tusanyusa okulaba bagambye ndi wala obadde kumpi nnyo natuuse dda Kakati nare yagala kumanyani ono. Ono ane tinandu jo mzana wakabaka wani mengu, singa wamwe, mama wamwe, jaja wamwe. Chona cho yagala cho nzo kumpita. Cha nzo kuita. Uracho liyaba kuita jaji. No, tuso kuzukuza. Hey, natuko kudo kuzukuza dadada. Kakati no mchialo no atwega seko. Mama, nandu janze mwetira mama. Ndo kuva dina di. Simu isa nga maso. Chotochi nako ya ye. Atoba nemba mubuza. Kutaka, mavivi aga. Abiri. Abiri. Erecho chukue sobu wangu zimusi yona. Mina mama. Kakati no ali ku YouTube channel ya Fetugumira Binji. Ayagala kumanya kubanga tuina abaana abato tuina abawala abavubuka tuina abakulidde ddala bali mufumba abantu balabye ebintu bingi bebuuza boya batali lake kugamba omukisa balina mubi okubeera nga babonaabona balabye ebizibu oba kiri wonna era tukoze tutya okufuna obuwanguzi mama obuwanguzi Atera amaka gonna nga sinaba kwogera kintu kyonna kirala. Amaka gonna obuwanguzi bwago buli mu bakyala. Simanyi ekyo bamulango badde okimanyi. Obuwanguzi bwonna amaka okubeera amalamu, amaka okubeera amalungi, amaka okubeera agesimisa gava mu ffe bakyala. Nga tukoye obufumbo. Mukowa bwa bwerere. Nga tulabidde ennaku mu bufumbo. Ate sigwo osoose. Sigusose okulaba ennaku sigusose kubanga nze ennaku nasookera kugiraba ku mulembe gwa maama wange maama wange yafuna olubuto olwange ng'alina emyaka 15 awo 16 tata olubuto n'alwegaana gwekyo kiyita kitono mu buvubuka Naluigana. Namurumiriza. Nedda munange gwangu mfunisa olubuto. Otandika okugamba nti kubanga kubuwangwa buno obwaffe obw'olulimi lw'enjogera nti abasinga obungi tumanyi nti omusajja yakwana. Kituufu. Kati emirembe gigenda gikyuka. Omusajja yakwana. Naye omuntu yakeera enkya n'akwana n'akubeeberera. N'afukamira ne ku ttaka. N'amala okufunisa olubuto n'akugamba nti si lwange. Okujjako nga walaba wenkoze susu n'okolawo n'olyoko nawe naye naga nakolawo susu ngwe ekyo kiraba kitono Subhanallah. Kati okuva kulu mama wange ndaba nga abonyebonye nabonaabona omwana n'amuzaala ndiyandeka ndi wa myaka 3 okunteekewa taata kubanga ye taata byaggwera bamuluka okukkiriza nti omwana wuwe abomuluka bye byamateeka kati ebiseera bino kati maama ne bamulabira omusajja
omusajja guba mulabira mukadde kubanga yaina sente yaliwe Masaka abe wa mama kakati abe omwami olw'okuba nti yaina sente ne bano obwavu baziranya mbaga kati bwogaana ono omusajja ng'olaba gy'odda kakati mukazi wattu owedda yalinga ati abazadde be ng'omusuubira ajja kuddawa tewali kujjako kukola abazadde be kibaagala nebaleeta omwami ng'ekiwala takiyita muno bwekiti yateekako enkofiira ne mukazi wattu yatunuulira omusajja n'agaba nange musajja nga mukulu ngati gwe nkugambye oli omuto bwe yakufunyisa olubuto yakola ki wafunamuki gina noona anakutegeera ne bamutwala nga kakaaba paka mu kibingi n'abeera mu kibingi kakati awo ennaku yange weetandikira nze ennaku yange etandikira awo nensigale wa muzeeyi taata naye nga nasigala wa jjajja jjajjange yali aliraanye ne muzeeyi taata nga tubeera awo naye nga nze ndi bwomu era ennaku y'okuzaalibwa omu mwana nga oyinza okuba nti okyazaala oba wamala dda ofubanga nnyo n'ozaala w'ozadde n'ozaalawo abaana babiri ne bwoba mu bulumi otya n'ozaalawo akaana akalala akanaagumya kannewaako naye okubeera mu famire ng'oli bwomu bw'oti kintu si kyangu kubanga bano baana bazalibwa bataano batata wange yazaala abaana 40 atuvuluuta ki naye bano bazalibwa abangi 6 3 4 10 buli kubakuyitako ologo wali omukulu ndi mumakkati awo waliwo abakulu abansingako ndi awo abaddirira abasooka kakati buno obulala bonabonabona ne buddako kakati gwe toyina woojja kati n'osigali wo jjajja jjajja naye yeetaaga obuyambi talina n'osigala nga tomanyi kyonoolya emmere yene yabeerangawo naye tomanyi kyonoebikka nze nga simanyi mpale gyebazambalira ez'omunda taata tabayamba yiiya tosusse taata tatuyamba kakati empale bwe nagenda nga nsuumukamu ng'oga nti omwana atuuse mu myaka 8 nga ngenda ku byalaani emyaka 8 ku byalaani bano bwe batungira tumanyi basala gomesa eno akantu kano akabeera eno ku mikono kakolanga empale waliwo kagendereddekagendereda kati wakati kabaamu akawuzi akuba kati kasigala kati ninnyo naye dda wabangawo akawuzi nga kagazigazi kati ng'ako bwe nnonda obuntu obwo nenkasiba erudda nenkasibira n'erudda nenfuna empale kakati maama wange gyali mu kibinge taata yagamba omwana we tava waka abeeraawo kyokka nga tava waka n'okumulabirira tamulabirira tamanyi bw'asuze tamanyi bw'anaaba gw'oba onaabye oba tonaabye ate taata wange yali mukambwe mukama amusaasire kubanga waali amusaasire ye mukambwe oli gw'owulira nti bw'akuba kengere wabweru wali ffenna tulina kufuluma bw'aba yasanze nga mulya kati abalina bannyaabwe maama mbegereyo abiri mpayo emimondo ebiri kakati gwe ogenda okuteekayo omukono mbakuba mukube geraeri kati gwe n'odduka nga tolina olwo tolidde taata ze ne musula mu nsiko olubeerera mu kisubi nga jja gyaliwa jjajja gyali eri olwo wavaayo wa jjajja n'ogyewa taata anti olusajja eno bw'aba yavuddeyo okukola asookera wa nnyina n'amala kati lwemba oluusi abagasse eno ne mujja eno nga temujji wa jjajja ngaojja kusula mu nsiko nsiko tagamba abaana baliwo na'a bw'akuba kengere mwenna
wabweru oborusi ebintu bina bachala bibalisa abami nti omusajja atabuka nabangwa guddiddalu kwanze bwenakula nesasira tata wange nimusonywa nimusonywa nga alabika yalinga kechichamu babu yatabuka ange nnyo bonna nabakazi nga bajja kusulayo ewa ewero yera abera mu nyumba yibwa peke nga cheshima sanisa nga bwe oguma n'ogamba nti kansula mu nyumba zijja kulya paka lwono osirika kati akutolaba nti waaliwo ekitali kituufu taata yanywangamu taata yanywangamu naye nga si gwe mwenge ogwerabiza omuntu omwenge gwe yanywanga si gwe mwenge taata wange yanywanga omwenge gwa kigezi naye yalina ekirala ekimutabula netubeera netukulira mu mbeera eyo kati bwe nakula mu baibe nijjajja omusajja yaliwo naye nga yabeera mitiyana bwe nagenda nkula olwo nno sisoma kitegeera sisoma maama wange n'aweereza essente owezeza emyaka emeka mpezeza emyaka ndowooza nga mu ndi mu munaana awo n'aweereza essente ngende ensome nga bambi afa n'aweereza taata waliwo kojja wange gwe yaweereza eri ku saidi yaabwe gye bamuzaala essente ne ziwulira muze nva kati bwe nagenda okusoma nensomayo P1 P2 kati P2 awo nesigigenda essente ne zibula ate ye tebamugamba ye bamugamba asoma okyali wa jjajja nkyali wa jjajja awo wenva kati bwenvaawo bwembeerawo bwembeerawo n'aweereza endala kati ne bamugamba tasoma najja n'akyala era ye nemugamba munange sisoma kati n'aweereza endala taamu gye yasasula eyasooka kwennakoma olwo nyingidde ekyokusatu wennakoma naddayo muzeeyi n'anzigyawaawo nankuba emitiya nandabirira ejjajja omusajja olwaki akugjawo gwe mukulu asinze mukulu lwaki akugjawo kati nze ndi kata agamba banga bana balala baliko abagamba mwana wange ngumutwalayo ngumutwalayo ngaani kakati nze ndiwo siina agamba maama wange aliira emitiyana fetuliyina okugomba ali Masaka mwene muli gomba kakati gwona ovaayo ddi ogambe mwenga mbeera gomba ne taata olwo bakusindika mitiyana bansindika mitiyana wa jjajja omusajja kakati ntuuka ewa jjajja omusajja kati nga nze mmanyi jjajja kyanaalya ninoga emwanyi kati awo kyetwala okimanyi kwegamba nga tolina kusalirawo gwe weefuga jjajja making sure nti yafunye emmere jjajja naakutuma enu jjajja naakutuma eri nonoga emwanyi nembeera gwolima gwokola kigwe naye nga mu nsi muno tomanyi nti baali bambala n'engatto oba bayambala esapatu ba bayambala ki naye ku kyalo kwaliko omusajja omukadde ng'alina nemikalabanda emigatto gyemikalabanda egy'emiti giraba pa namulengeranga nenga kale singa nange nfunayo ogwo nengenda nengubajja nje nnyo nwegobajja nkutidde nengenda nenebajjira nengenda mu mwanyi nembajja obuti bwange bubiri nengenda nenoonya endi eki bagiyita ki enkoba enkoba zino ezeggaali nensala ebikoba ebyo kati omukalabanda gwoli gwali gwankoba ati gwalika akatwe katekanya katwoke sisobola kukola kati nze nayiiya kusibira kuli nsibira kuli baba nange nsobole okwambala ku ngatto bwe nagusibangako nentambula ekyalo kyonna nenkimalaku nga nkuba akagatta olaga naawe nti era ye gyendi
ne mbaka gato pa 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 pa. Eh? Akati yao, tugeenda. Awono mpezeza emiyake kumi. Nsoni lilo ubi ilao. Nkulaba. Na yenge vipita mungu. Binji. Asa jaba gala kukwata. Zenga nesi gambiro. Gufutuka. Aya. Tewali munene bwoti. Nali munene bulungi. Na yenga wotandika mifisindi. Nali munene bulungi. Na yenga mwentandika mifisindi. Toba au. Kanukuru wana kuintadde. Eh? Atenga siri mwogezi. Na ye. Ebere yu ya nyiga. Na kira. Na neba kange chiro. Ne ngamba katonda. Tina inzi katonda. Ndina badiku mama wange. Oh. Ndikira antia ni ndaba mama wange. Nange. Nange nensa nyukwa kongawa. Na valala mwembala. Na inzo kuwela. Mbula mbuno. Yati ningomo fumbe wajaja. Banange. Gamena kweyo nenuma nyo. Sirina kwembulira kizibu, sirina kwembulira kyabaddewo, sirina nekinkosa nnyo mu mutima. Naye mba ndi awo jajja wange omukazi n'afa. Eno gye wasooka. Ngo nina emyaka ndowooza nga 12. Tonnalwala bino byaffe kuba kati obirwadde oli ne jajja. Mwana ng'ebyedda byalwangawo. Nali sinnabirwala. Naye nga mpita mu mbeera. Mbeera eyo. Mwana myaka 10 ye yeeyabirira. Ate yalabirira omuntu. Kakati nemba ne nkomawo okujja okuziika. Bwe najja okuziika. Kati nga bw'ogamba maama wange nti taata baabeeranga ku kyalo kino, maama nga bamuzaala mitala wali. Naye luli nga ndi muto walingayo kojja wange ajja okundaba. Nga mmanyiyo. Naye kakati bwe natuuka awo tumaze okuziika. Nina lwaki sigendako ne ndaba maama oli omuto. Ne ndaba ne kuba kojja. Taata wange simusaba nakkiriza. Era ne bba bwebbi ne ngenda. Kati ngenda okutuukayo. Nga muzeeyi taata. Yazo kulaba kubino. Eya wasa maana. Joza tatata jari. Iye. Chokate wa musabi. Neda. Muzeyi tata. Tata orie ya wasa mama. Ngazo balaba. Ntuka wonga banga nti wangu. Ati mbuza na hii mama. Ngata ulizika kuu. Emi haka jino jona nesita mwado kumulida. Mazima kuzo kutukano sinza na mwete gereza mwita kune mkuu. Niva ngambo kabide ku polisi. Hey. Ndabu mwita ata uji ya fundiwa. Konza alua. Wano sivao. Wagama ndaba kuchi. Na mugamba tata. Nyenda na ukula mama. Baba. Oba antia, ngenda nao. Mama na mpala lida nanganti mwana wange tonzita. Msa jagwajakututa. Jagwajakututa. Kole chintu chimu. Dayo msabe. Nemba gandhi sabani edani ya gendo kunzikiriza. Eda. Uriyo msa jataja kunzikiriza. Nenga, sigenda. Nenga mama ziga agagwa mchiwanga. Ne mugamba msajja tunawe mazima gakatonda funekisa. Nange ngangana. Kya basi za simbulanga sawa 10. Ezi. Nga ani agana. Tiagana msajja. Nagamba kale. Tujagenda. Kakati ye mama ona asigadde mama muto. Agenda ajja munyonyola. Ngogenze. Nga ngenze omulaba ku. Ninga madizibwe mulaba ko bulabe bwenti chimala china mala ne yoko mawo nga mama nga ha naye munango ndese matigo jakubo ndese matiga nimugamba nedda mama nange kanye nenda be mama wange oba yanja wa mbulili kusawe yo manye nchite takati mama twagera kilo sawa 10 tugenda tulinye motoka basi. Na yewe baka kutulo.
basi no sigiri nyanga na kuze mchambao kwe tuwa kene mitiana tuwa hata ambuza bigere okuve gomba okuve gomba paka mitiana subhanallah netugeenda Masaka mama ange na msanga iluto na atema no mulanga na akaba oh niyewe na mtu kwa kone mga tumanyi sidayo chichisose mdiro niwe mbanzi sidayo chita waja kumzita kuhunze kakatika hakuti na yenze sidayo hata injagara kusuma kati omwano mkuru uwe miaka ijigena mkumi na ibili ata andikida mchivine chukusatu. Na ngamba na imamu, unobisobola. Unobisobola munange. Konze njabisobola. Njabisobola. Na inge sanyo mula bako ulapi. Diablo kumzita. Na akawa nga wengawa. Ditutambula. Na ingo mkazi. Ya kuma. Na nyinyula bawi. Ni bawi. Daba msajia mbunji. Yebaliga naganti akali mwana kasikale yongeza ku nda mama yayino okutoba okulaba ntichi nti omwana we avayo kyasabye akifuna mukazi watunafuba na nsomesa ke yansomesa ngira sivuddewo irobuzibu bukuba nti nasoma ndi mukuru samara ko kutuku mutu musanyusa kutuka jenda jiyali ayagala ntuke era nevunuruti oh kiranda mfuno olubuto na nini miyaka kijange 10 nejo 15 ne mama ko yakufuna kati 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 ndinda chi kintu chino kulanda banange tutandika mama na gambo nzise onzise na yeye yanko magemi goje sigenda kuera bila oyo mkazi mwange na yeye ne yeti yali mwangu giyanku banoruto wangi yamba eh olo muvubuka ono gofunye mu ruto omukwano go mwagala nyoro sibye bibi bibi muvubuka wangi musomisa wangi subhana ate subhana olo wategeragana musomesa wange yenyini yatetegeragana na ye yenyini yategeragana yanto mabitabo bitwalayo eh baba najira kulibeje yo sui nenu ana paka kutusa we nalele mwelirwa ah chitegeza yakukwata tugendera na yo manyi ndi omuntu akukwata ngate mkwano gwa aba mzibu nnyo omusomesa yali mkwano omusomesa yali mkwano gwange oh ngamubira nebekaji yo kandi nanasi nimbi mulitera ngamugamba nti omusomesa wange oyo asomesa bulungi nankola ekyo kakati era nekiranda tiekintu twewalanga nnyo oyinza okulaba nti obonaabona mubukulu naye ekintu oluusi kigoberera era omwana mulenzi teyajjanjaba kuba kunze ebbaluwa yagifiirwa bamusiba teyaddamu kusomesa kuba wali mwana muto tiadamu kusomesa. Na ye, era na ye, tiyajja njaba. Ngera tata bwe yakola. Kikamala, kikamala. Nimbo na wana n'omwana wange. Uchari wa mama. Nimbira we wa mama. Omwana namuleka wa mwakogu. Nenzija kuchivuga. Hukolechi. Nkole. Kumiaka kumina, ulukuba wa yuna kumina mkara. Nkotide. Eh na nino kola mwana na mukola nti kati obwongo bwino okutambula mama wange mufumbo nyina baganda bange bana abanzirako kibaye ara mama yes nga ne sukuru fizi tebalina atenze tata nga takola same tata yali mulimi tata yali na sente ngamba tata ono joli Yali akola yali awerera na yenga ngabu manyi nti yali akuza ali mu myaka nsanvu mama wange yali nga ngobo gamati mtu awasiza muzukulu kubanga bajukulu byasange wakabe bali benkana ne mama
bazukulu ba bomwami bomwami kati ne tutambula mama ne mugajo manyi nanga jo manyi waliwo mchala akende Kampala naye beta agomu omukozi omukozi wachi chogire kunya au sigalo unzo bombo mazo bukola nyenze naye kibuga no sekiri nyangamu sigenda nga ku Kampala bujambao vude gomba ogenze mitiana oze gomba oyorekede masaka nina ngezi kade kade kagende Kampala ha mwana wanya bonda kende Kampala nakola makerera olabao opposite gate main gate obufurati obuliao wakola na ku mafurati kwe kujja mchibuka kwe kusula mafurati ngutide aira ute wali wabi ute wali wabi na yenda kola ngo muchiala takwa takantu kona kona beba nabacho wanalagira mpachino kola moto ngankira kumacha neneba kakumusambu nenzukuka ku 11 ntegeka abana bagende somero nkomewu amaguru negazimba bwigati oh tichitubwangako ndi muto nituko kwavula nga bebampita nina kwavula bwavuzi bwenti nga tayina mukisa aa tewali kisa okola chokange sente nezoto zimba oh bwana zimba njezonuna olungazi wa mama azifu na mugamba ntika kati gwezinte tekero libanga olungo okolera meka moto geraga nyokolera ya sizijukira ejo sikuto sikulia kikutondie chikumi kubanga sizijukira zali ntono nnyo bazali meka na ye nakero kuliranga chintu se jansi ngo kunte ngulu sanga nali kumi ngo mwami akoma ku mulimu nga bagenze na akomawo atena yanchu nyewitu ninga banangi yichino nachitukomi awa abantu bakuna bilanga ko bisoto kakati dongono atako meri ajera nko atili mu nyumba mno ninga banangi chisutse nakana nga muganyo manyi nja kulupa ewa mukazi wo namuga nanga nanga kutuga nga mukazi ekibuga sikimanyi teyakozesa aha kuchino kuluno wachirwanjisa echo chona gana nangana ningamba bomu limugufa gufe mfe na yesi kidam ngamanyi wankozeseza atera mfuno olubuto era atono omukazi ankolechi chitofu nkolirira mwana olisi na bana kumala kukubako chemwa wande chemwa atofuno olulala wali mwana mugezi ningamba olimba tomparampi naye ngechisingo okunuma bakazi banange ntitubeerenga mu ekisa nga abantu bali nga bakunganya obupale obwewiiki obwomunda obwomunda ne babuteeka mu paketi kyokka nga mulimu n'ebyaffe by'omanyi byonna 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 nga babizingidde omwo olinaku ebaketi eyo ng'erimu n'akagira bwe kati naye ng'olina ojjoza osaanike kwe kama nguli yange kitu kikutuso nuga anaki cho chichi nenda kira kumacha ni mbao ulagewa tumanyi kibuga na ye chenali singo kutegera waliwo mama wange yaberanga bukoto kojja wange omulala yaberanga makindi ningamba manya abantu babiri by then twali mu masimu tubona omuntu onomukubira esimu omugani nti wange ndi wani olunga wagenda yoko bukyanzija mu bulamu bwonga owulira bo be bajjanga ne bagamba nti bava makindi bo be bajjanga okukyalira maama bo nga bajja okukyalira maama era nga kutendera amaki gindi bukoto oyita akamwokya nga mbiwulira kakati ne mmanya erinnya ly'omwami erinnya ly'omwami omwami maama wange gwe yafumbirwa nga n'oli ow'emakindi ekojja wange mumanyi nembeera ewandekeyaawo ntula kinano n'ekikumi
Bwetu wetubadde mu kitundu kyaffe ekyonga bwe embozi yonna yonna bw'ogiwidde n'omukyala nandujja Aneti maama waffe nze muyita maama webali nyo bedda kubeera naffe era tukwongera okugamba nti ate tugenda kuddamu tuoteekeyo ekirala enkya wekuumire nnyo ku YouTube channel yaffe Stesha tugumira bingi nkusaba ekintu kimu subscribing olikinge osharing ate era okomentinge tukoma ku eno yokka genda ku YouTube ate otekemu Stesha and the house girl olikinge osharing commenting atero subscribing nkusaba ku subscribing nkugamba kino munange nencha tweyungeko ngatumalayo embozi ya feno kuga tweyungeko pake embozi ya feno regenda okugwayo sagala wirabire nti olinange Hajet Farida Stesha Mayanja atera tuline Al Magic nomkulu Sir Lawrence on the camera.